Endobeso. Ndabo mukanga tunzifuru tifama. Ekintu ky'omusiki. Endobeso. Kubite FM katugendeko mu ndobeso yaffe eyo lunaku olwaleero tulabe munafono ye agamba atya. Nkulu tuyambe ebeeko. Yesu Kristo muganda wa Mukunja. Abekasanga ti alien skin. Budu Gardens alien skin. Hello. Sebo. Hello, Mukunja. Jebale. Hello, neje ko sebo. Wangambye nti nkukubireko olina endobeso. Yes, sebo. Aha. Mchala wange. Alina motoka. Mchala woki? Mchala wange alina motoka. Yagigula. Alo yadimugulira. Munange dobozi lyo libula. Ati ompulira bulungi sebo. Ayongera ku dobozi. Ompulira bulungi sebo. Aha. Nina mchala wange. Alina motoka. Aha. Nina definze yakola ki yagigula. Aha. Kakati obadde njagala kumanya. Ne yagigula. Motoka kikaaki? Motoka Market C. Market C. Market C. Aha. Naye engejezo okumanya ina mukwano gwo wa boda. Omukyala ina mukwano gwo wa boda bamuyita Gerard. Aha. Yayinza okubanga amanyi motoka ki ani yagigula. Kati nade njagala. Ete Gerard. Wanje? Nade njagala. Omundu besezengo wabitogenda wite Gerard. Kati okuva luyagule motoka Gerard abadde takyamuvuga. Amuvuga mukwano gwe nnyo olumu amuvuga muna wanga ino wapatize na atya na mutima webito. Kale katugwe mutuma ebintu kati yamanyi kituufu emotoka we yakola ki we yava. Gwe tuwamubuuza nti emotoka ani yagikugulira? Ambuzabuuza manyiddwa nnyo omukazi manyiddwa nnyo kati njagala kumanya kituufu. Ambuzabuuza naye kati ono wa boda yayinza okubanga amanyi ekituufu. Kale beerako okusimu tovaako. Kale sebo kwene. The subscriber you have called does not answer. Please try again later. Essimu nga tagikwata. Kale katugiddemu omulundi gumu tulabe kubanga ndaba tagikwata. Hello? Wanje? Wasote nnyabo? Bulungi, nze Gerard owa boda. Nkuwulira. Kewagula Mark Exxon addayo okwogera nange gwe. Ogambye ki? Kewagula Mark Exxon. Tokyakuddayo kwogera nange. Wanje? Tokola entondo ojja kuloga. Wenoonyirira olinga kyakulya. Balogo nabatta. Obeddogo lyafuluka. Byerimu byebyo kapito yabaggwako. Oba naye wali omu ku bandoga.
Ngoyogeza nugu. Ate njogeza nugu. Gwe wali ondoga. Mazima. N'abalogombe nabo balina ennaku nze ndoge ggwe. Ate nga wali onjagala. Wennamala. Newe kuba mu mutima n'ofuna abagagga. Yateka gwe omwavu lukyobe ovaako n'evvu. Kyogamba nali munaku. Ate wabuvaamu ddi lukyali munaku. Wali oba oli? Obadde ki? Wali oba oli? Tokyasobola nakunkombako. Nga bwe nakombako ddi sijjukira nakujjukira oba nakombako. Nakombako. Nakombako? Gumu ebiri. Mazima oba gwe wankombako. Okomberako mu birooto. Awo navaawo mukwano. Aloli size nene. Awo navaawo ndi size nene noonya banno omufuka myala. Batukola ki? Noonya banno omufuka myala. N'okwogera naawe mpulira buli ngenda kujja kuva kusimya ogamba ki? Bannange njagala kulaba. Nkakutemye. Njagala kulaba omutima gunnumye. Okunda bweyagala naye nga bya bwereere. Ebyobwereere navaawo. Navaawo mukwano. Omutima gunnumye ne njagala okulaba. Anti okunda basigaanye naye olinamu ku ssente wafunamu ku ssente kati kyagabira bwereere. Nga bigaba nafunamu ki. Nina ebizibu byange kati ebinvuga speed. Bannange kakati olubizibu ki? Bizibu ng'omuntu. Wannangidde ddamaketi omanyi nagijjawa. Nina kaloni kenafunawo mukanka. Kaloni kantwala misinde. Kaloni kantwala buli wiiki mpayo emitwalo 15. Oba oyagala kundaba mpaka namu 10. Ojja ne 10 ne tuyiya. Nja kunoonya 5 naye ozeeyo ne 10. Bannaye kati wafuuka wakugula buguzi. Nakuwa ebyobwereere nafunamu ki? Nafunamu ki obeera nagwa ku mabanja ga banka? Nguno kati ndina muloni. Era oyagalira kundaba era byabwereere. Nga tisoleetayo 10. Bannange kati 10 wakiri noonyeeyo 2. Nakasajja gw'omanyira njogala luzungu Bunyarwanda. Nkugambye buli wiiki mbe emitwalo 15 mu banka ate oleeta 2 kati 2 ginkolere ki? Ngenda kugula amazzi ga kunywa. Nkugambye noonyayo emitwalo 10 ejjongabe n'okunda basigaanye naye gyebiri gyo nedda mukwano. Nga nali mukwano gwo lwaki onguza? Ensi yashuuka, ensi yatabuka. Bannange nga nali mukwano gwo lwaki onguza? Naye owulira lulimi ki? Nkugambye kabanka kantwaza. Nkugambye kabanka kantwala buli wiiki mbe emitwalo 15. Noonya 10 oba oyagala ojje oba toyagala bireke. Oba tolina emitwalo 10 tojja. Bifuna nkubira ojje. Abange butalo. Kati olwo nsonga za maake abakazi mugenda tusuula ku migandu. Ate nno nammwe nze bikyovola banze omukazi bwakera enkya n'agula emmotoka najja nayo nga munnange nvuga buvuzi. Nanti kakati obuzibu abasajja bwe muyina kufuna abakazi bwe mutasobola. Ye problem gye muyina. Kufuna batya. Mufuna abakyala be musobola mujja kubeera mirembe. Naye buli bw'ono pampalika ku mukazi gw'otasobola mirerembe waka. Mukazi yafuna looni emufuukidde looni agamba wakiri kanneeryemu nfune 15 gyensasula buli wiiki. Yabadde amanyi nti waliwo omusajja. Naye kakati ate kino kibi kisinga. Era abasajja ffe tugiguze. Kubanga kati ffe tutwale 15 asasula. Ye musajja kizeni omukazi yafuuka mazima wanvu. Naye pressure bag abasimusimu mutaba sitati na sazimani kama nako yogedde bulungi. Ye musajja kizeni omukazi yafuuka mazima wanvu. Naye mama pressure bag gye mutaddeko banka. Tagenda kwetunda oyo. Ndaba obunkenke bungi okukakana nga yeeriddemu ensimbi. Yenze mozipalwa anti namujja obusiika. Mukunja katulana isimu gye tugenda kubanga ensonga ogiwulidde jakweryamu. Abakyala awo wetutuuse ye yali akalooni afune ku mmotoka avugeko kyekyali ekirooto kye naye oba talina mitwalo 10 togenda gyali
yawe yabuukawo bugende emyala gyammwe nze mama naamwe namaliga mu katale musiibe bulungi abasimusi abannaamu ndi bubezi naye maama omukyala taazanye kwa nsimbi oyo gye bujja yaguzanye dda abadde tannaba kati n'omwami tanoonyereza bambi gye yavudde si sajja nti yagiguza wabula omukazi yeeyiyanga ye tuze mukyala bannange omukyala ali biwanvu nze kyalabye n'owabudayaka naye yamwagalako alimu n'ekyokwetunda enseeno mamange omukyala nabuje Kristina erimbo kyotera kwali timwagala nnyo mwebalitweza nze namima tine buddo genda ogule emmotoka emmotoka oleme kufa nga toguze emmotoka ayo filime nze yakyendabye oyo omusajja atya mukazi we ate omukazi alabika asinga omusajja ku kasente so kati omusajja aba ayagala emirembe anoonye kirasi ye omukyala si kirasi ye ali afuna emirembe ani akugambye nti amusinga kasente ng'ate agenze mu looni agambye agenda anoonye banne bwe bakola ki bwe bafuka myala